Neba nubaka koti bomu chibuga, bambarese. Duwachi bafukide nyaba imbi bafobu zibu. Duwachi mweitaba promoter, ngate muinza kutula gamuntu ye nagwe mwalimu promote inze. Zenjagala mungambi, nti uono gwebali bajemu chalo, neba muwa microphone, neba mufuro wa amani. Duwachi befura nyaba tegera music, ne music industry. Nengate wali tafari yo, nalibali batademu sekteno. Njagala mungambi, nti abasajabano, bali balese muntu gundi, neba mujemu chalo, neba mukwasa microphone, neba mufuro wa amani wano. Mumburi le muimbichi. Bano bambalese, batengeka butenge sibikari, nebali ya kubayimbi, nebada wana tene baba vuruga. Mwandi bade proudi nyo kubaba imbi we baba fude chemuli. Orwale ino mutunulange katunda batafako, mutunulange bisimula. Mwale manokwe promoting, mutunuleko burunji. Namwe mufuruga ba imbi. Omanyomu imbi chaateka moku vera chari. Tofu nangayo wadobude, wadoku manyoru imba webaru koro gene mu studio. Kale mba mutegera nyo music, gena nao imbe tukuwagire. Njagala mukwate namwe ku microphone. Bwe muba mutegeera nnyo nyimba n'okuyimba bwe kulemya abantu n'okutegeera bwe balina okuyimba. Lwaki mwe temuzeeyiyiza? Kamba buze. Bwe bw'oweeyiyiza ne weetegeka abantu tebayingira. Mutubuulire nnyimba kize mwali muyimbye. Muli akubayimbi bwe mubavuluga, bwe mufuula ekitagasa, bwe muyitaba promoter. Nenga tewali gwe mwali mu promote nze mwakisho sense. Singa mwe baswangizi wano, singa mwe jefu chiwa, singa mwogera chi. Waliwo abantu abakolere de industry eno, abajitadeke tafali, abajja abantu mukyalo ne babafula abamanyi wano, ne bakola ebikulu n'ebyenjawulo mu music industry, ne tebogera. N'otunuulira engalabi z'amasajja bali wano Kampala bakakooti, babayita bambalese, be bategeka ebivulu mukyalo, be bategeka ebikaali, bali akubayimbi ne badda wano ne bavuluga abayimbi mweddeko basajja mwe. Nekati we mwogere demutyo, ne mufuruga abayimbi obwenkani dao, nga temuleetanga wadde ekiyenje mu music industry. Kati dala, singa mweroja. Hii, singa mweroje, yatade sente mu spice dayane zenkani dao, singa mwogera chi. Dala singa mwejefuchiwa. Hii, bameka abayimbi baalese wano. Kale singa mwe swangs, nga dala ye mwe ba manager baazawi. Hii, n'abayimbi abalala, ninuaji, singa mwogera chi. Temuina wadde ekiyenje kye mwali mujje mu kyalo ne mukiwa omuzindalo ne kiba kya kabi ne muzala w'abayimbi ababaliisiza ne mulema n'okwekolako abasajja abakugu okunyirira mulemye okwepromotinga mmwe wennyini mukola gwakuza bayimbi wansi. Muyimbi kigwe mwali mu promotinze njagala mumbulire nti bana abasajja bali balese muyimbi gundi beyita ba promoter nenga ate bali mu kudimotinga bayimbi baffe. Bana abaana bateeka mu nyo kubeera kye bali. Togezanga ko wadde okwata microphone okuyingira mu studio at least oleeta oluyimba lugane. Ne gwakwata abayimbi ba Uganda n'obazza wansi n'obateeka wansi nga we bagenda mu studio ne bayiiya gwe mbalese gwafunamu. Mukola gwakuleeta abayimbi mu kyalo bana abategesi b'omu kyalo. Mumbuulire baali balese wadde wano ekiyenje mu Kampala ne bakikwasa microphone ekiyitinga. Bano bambalese beesiba ku bayimbi wano mbaleetera gundi mbaleetera gundi. Mwabandi badde ba praising abayimbi. Mwabandi badde ba praising abayimbi ennyo kuba be baba beezaawo. Muli akubayimbi. Muli ba demota. Mwalemererwa mweyita ba promoter mweyita she mutali. Kati singa mwejefu. Singa mwe jefu, singa mwogerachi. Singa mwe roja, ya teka sede muspaisi dayana na akora wano konsati ya singa. Singa mwogera mutia mwe. Singa mwogera mutia. Kale singa mwe blaka majiki. Nga mwina Johnny Blaka. Singa mwogera mutia. Singa mwogera mutia. Tulabiyo wana basaji abama njigaba samu mukasa. Tebafanga yoku ogera. Nse abana wanimuna abana bembuza. Nti roja mumu manyinga. Teba mumu manyi nejefu. Teba mumu manyi. Neno otunuli laba nabategesi baby dandali. Notunuli laba nabategesi. Abasi baby kari. Bebasi iba kununga bale kani laba imbi. Bebateka we miwendo. Oteka we muwendo chiku muimbi. Anigu walioko lede concert yesinga. Ulaba jefu ya sirika. Ulaba loja. Basamu mukasa. Black Rainbow Mask. Swaz Avenue. Tebafanga yoku gamanti wa muimbi. Yari kuplai sibuwe tigweno jeli ama parego. Ne unya ne TV ziba wa platformu bano bambalese. Ne badoko, ne bavuruga abayimbi, ne museka. Banabali ya kubayimbi. Singa si bayimbi oyo kubatu wala mubiaro. Kudeyo kunyigiriza bayimbi bafe. Singa afana natia. Abasajja musoke mubagambe be promoting. Bobe nyini. Bakwateko mukizigo banyirire. Ne tayina bwatunula. Ari kubayimbi avuruga. Ari kubayimbi wa plaisi. Dala kambuzemu mazima dala. Bali balese wadde kiyenje kye Kampala wano. Nabo bennyini beetaaga kuyambi mbu ba promoting abayimbi.
TV nezidoko neziba wa platformu bavuruga abayimbi ate tugenda kubera serious nyo mwaka guno temuzanyira ku talent na ba artist ba Uganda tugenda kubera verekini tosobola kusamu yimbi wansi tusoka kubuza gwani gwe swangizi oli rojo oli jefu oli black magic gwani oli samu mukasa walio promote nzani tubulira oli walio lesani chienje chiche walio wa the microphone muyimbi chigo walio tegese wano tubulira mwebambalese muleta bayimbi ne bayingira abantu ne musoroza temumanyi na chichi kostinga muyimbi kuberawo namwe ne mwogera tetuddamu okulaba abantu abafaana na bwebati mwe TV za Uganda mwena ngabateesa ku music wa Uganda n'okugerageranya abayimbi baba w'emiwendo nenga siba promoter tetuli basanyufu necho bano bambalese basiba busibi bikali naleta abayimbi nafunira okwa kasente bayimbi be baba jemu kyalo ne batandika okuzza wansi abayimbi n'okubali nyako tebamanyi muyimbi kiche yete kamu kubera kyali bwe muba mulowooza ngera mugamba mutegera nyo music baba we microphone togezanga ko wadde n'okuyimba oluyimba ne lutahitinga gwa saba yimbi wansi tolina wadde rikodi yonna y'omuntu yonna gwe wali opromote nze singa jefu oba loja, oba swangizi beba vude yone bogera ntio muyimbi yone alibu hati, oba buhati. Na eba sajaba tune kamera teziba manyi. Bako romu ni muo muendo, guwa manyo kupromoting haba imbi. Ebi yenje nebi veri, nechijanga chisi uso, uruzi chifubutu kamu chiswa. Mba wade place weti, onafana na buhati, onomoteka mwezi tigwengani. Kamba buli na tuge endo baku watama tai kubayi.